Emyaka 10 egiyise, obwakabaka n'ebitundu ebirala bibaddewo n'obuwangwa bwabyo. Mu kiseera kino, bingi ebikyusiddwa, ebirala ne bizikirira. Bukedde TV ekuzzaayo mu biseera ebyo. Omanye, ero y'ensibuko y'ebyobuwangwa n'empisa ez'enjawulo. Mu mboozi gye tutuumye, oguggwa teguba muka. Buli lwa Sande mu gatale konfuufu. Tuloyige. N'essu lino erya kamuwogo akasiridde akatogako. Ako nako kawulira nti ekkala lwe eryo lijjira omwana. Abaana bwe bagenda bakula bafuna enkyukakyuka ezitali zimu ku mibiri gyabwe nga zitera kweyoleka nga bavubuse. Engeri enkyukakyuka zino bwe ziba empya mu baana bano, abamu balemererwa okweyonja, olwo ne bafuuka abakyafu abateegombesa. Bajjajjaffe baabafangako nnyo era bwe baalabanga batuuse mu myaka gy'okuvubuka nga babafissiza akadde, naddala ng'obudde buwongedde ne babatuuza ku kyoto, olwo ne bababulirira ku mpisa n'obuyonjo. Edda twabatuuzanga ku kyoto, tusobola okubabuulirira engeri ki yonna gye basobola okukuuma omubiri gwabwe nga muyonjo. Kyabanga kizibu ddala okusanga omwana avubuse ng'agubaagubanye ng'ak'ettaano ng'ebiro bino bwe guli. Abantu bakyafu ddala, si bakyafu naye abantu bakyafu ddala. Otuuka mu maka n'ogamba Mukama Katonda, wano bwe nnaamala w'ennaku ebbiri siife. Twaleetanga ebbombo anti olwaba asitudde atandise okuwunya ka buvubuka oyo. Twaleetanga ebbombo, ne tuleeta emizingoonyo, ne tuleeta kalaaza, ne tuleeta omululuuza, ne tumugamba nti kaakati naaba ebintu ebyo, ne tubikuuta ne tubikunya. Ebiseera ebyo abaana baabatuuzanga ne mu ddiro ne babagunjula mu bifo eby'okussaako essira nga beeyonja, kuba ebifo ebimu bwe bikyafuwala bisobola okuleetera omuntu olusu n'oluusi obulwadde obwekuusa ku bukyafu. Ngeri omuntu ayinza okukuyitako bw'ati n'owulira essu nga lyo lituumuka n'oga oyo nga naye alina ekkala lume. Buli awali akafunyiro konna omuntu amanyi okunaaba olina okuyisaamu ekyangwe osobole okunaaba okutukula. Kati osanga omwana ng'agegedde, essaati yonna ekutte ekintu, omukazi ayambadde bodingi ate ne bagenda ne bambala buno obuteteeyi obubasala enkwawa. Ebitundu ebyassibwangako essira mulimu enkwawa ze baalongoosanga n'evvu n'ebifo eby'obuziizi nga byo baabiyonjesanga bbombo. Akamwa nako baakayonjanga nga bakozesa buswaki ng'obwakayuukiyuuki, ak'omumwanyi, akasekerera nnyonyi n'obulala. Buba bukyafu bwa kikana kya waggulu nnyo. Mulembe guno omugunjufu ng'ate obukwafu ogutali gwa bagunjufu twali tetulina kyenkwawa ekyo. Evvu lino nga litukolera ddala bulungi nnyo, enkwawa yonna yonna n'etereera n'otabutuka na kubutuka. Naye nga kali ffe tumanyi akasekera nnyonyi ke kasenyaki amannyo, kati ng'akasekera nnyonyi ako tetunyika muvu ne tusenyesa amannyo gaffe. Muzeeyi Moses Magezi yeewuunya abazadde b'ebiro bino abatasobola kukubiriza baana kweyonja. Agamba nti ebiseera ebyo ebintu nga ssabbuuni, eddagala ly'amannyo, obuswaki, makansi n'ebirala tebyaliwo, naye ng'abaana babalagirira eddagala ery'okukozesa ne baba bayonjo. Evvu oba ekisirinza nga kisobola okukuuma amannyo gaffe nga malungi, olw'okubanga nti ate era n'evvu eryo lirimu ku ngeri y'omunnyu. Eddagala lino lyabanga lya bwereere nga baalinoganga ku nsiko, naye kati abantu baagufuula mulimu okulitunda nga kati okulifuna osooka kusasula. Mu lino mulimu ebbombo, ebikoola by'omululuuza, akalaaza n'ebikola ebirala nga bino byakozesebwanga okwegobako ensu. Baalyanga oluusi batandise okwagala obuwala nga kweggamba kimuyamba okulabika nti muyonjo, wadde afunye akawala nga muyonjo aleme okuba nti avaamu ensu eziyinza okumutamya omuwala okutamwa nti omusajja omuvubuka gwe nayagadde alimu ensu. Abaana baakubirizibwanga okwoza obugoye bwabwe obw'omunda buli lwe baabanga bagenze okunaaba nga bakozesa bikoola by'amapaapaali, nga kati ebiseera bino babuyisa kungulu ate nga bugubaasidde ebitalo gyeka. Ekyakaleega kalina engeri eno wansi w'amabeere eno gye kakongera olw'okuba nti nno tebamanyi njoza yangwe, kati oluzooza bakunyamu omulundi gumu nga bateeka kuwaya ng'akaleega kagguba. Muzeeyi Magezi agamba nti ensangi zino abazadde eby'okutuuza abaana babisuula muguluka nga kati bambi bye bakola be babyezuulira. Tugenze ne tuteekawo gino emikwano ne tugifuula omukwano, oyagala omuwala omukomba kumimu.
tomanyi kamwake kafanana katya kali mu bulwadde ki kaboola ali omwo avumirira ekyabavubuka obutayagala kunaaba nga nolwe banaaba batuusa mukolo ekivaamu kwe kuwunya ensu omwe atamayina gye bayita kyangwe nti obanfuna ekyangwe nga kino sobole okwekuuta bwe nti obuwala obw'omunda babwambalira ssabbiiti nnamba so nga tewaddibwangamu abalinawo ku nsimbi kati babuwa bakozi be baba babuuliza kati abaana ne bakulira mu bakozi empisa zonna zonna za mukozi omukozi bw'aba w'empisa embi eyo famire yonna nfu bwe bati abavubuka b'ebiseera ebyo bwe beeyonjanga ekyewuunyisa nti kati eky'obuteeyonja tekikyali ku bavubuka bokka kuba n'abantu abakulu abamu ebyokweyonja baabiviirako ddala Ogugwa teguba muka bulirwa Sande mugatale konfufu tuloyige.